Something like love being too busy for you. I sort of let you like, if you're there and you have someone that you really love, please never betray them. Now, msajja mukuru, mchala mukuru amanyikidwa nga Diana Nabatanz today. Avuddeyo n'agamba nti Lwasa, okundya olukwe tekina kirikutwa. Kutwala mu nsi eno apart from digging your own grave. Era avuddeyo n'amugamba nti byonna bye wakola nasiima, but so far Mukama yalina okukuma nti akusasula. Omukwano gwagenda mu maaso n'okuba nti gutabuka, ebigambo bingi ebyagenda mu maaso n'okuba nti bifuluma, obukyayi bungi obwagenda mu maaso n'okuba nti busaasaanyizibwa, era nga obaoliawo n'obusungu bungi obwagenda mu maaso n'okuba nti bufuluma. Bino byonna bigenda mu maaso n'okuba nti bikolebwa, naye ng'ate Diana Nabatanz si musanyufu ku ngeri Lwasa gy'agenda mu maaso n'okuba nti amutreatingamu n'okumukwatamu mpolampola, okusobola okuba nti obaoliawo yasa ebyama ebyagenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo bidegrading ekitiibwa kye. For sure I'm real like I was also disappointed, but still that is life. Bwetunuulira ku statement eno, mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanz gyageze ku mukutu gwe gwa Instagram n'akola ekulaga nti obaoliawo musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa is a betrayer, ye Judas Isakarioti yalinga wezomanizo byagenze ku mukutu gwe gwa Instagram n'agamba nti nkedde netumirako ba Judas mwena, ba traitor mwena, ba betrayer mwena, n'abasigadde obuli muli wankwe mu Uganda ne mu nsi yona yageze maaso n'okuba nti amutumirako. So n'olwekyo Diana Nabatanz yamukeredde bwankokola n'alumba Lwasa mpolampola, tugenda be okuba nti bikutusaako mpolampola, osobola okuba nti obifuna nawe, osobola okuba nti onyumira n'okuba nti otuwa opinion yo mu comment section yawo, otsoka otubulire kikyolowooza ku nsonga bezi tukwaniriza ku mukutu gwaffe omugazi okumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi wa mitantambi jimso namba rich boy Maxudi Junior made in Uganda. Wewe okuba nti otambula naffe, wewe okuba nti osubscribinga, gwe yasubscribinga tena, okuba nti osubscribinga ngira masomo, okuba nti osubscribinga, osobola okuba nti otambula ffenna mpolampola, osobola okuba nti ofuna biki ebifa mu kibuga Kampala Uganda n'okutwaliza wamu. Ogamba otya munnayuganda ali mu Uganda ne bweru w'eggwanga, ensonga leero za Lwasa. Lwasa mayinja, Lwasa mayinja, obulamu bumpi nga Lwasa bukyagenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo yesibukaluba mpolampola ku saidi b, anti omukyala amanyikiddwa nga Diana Nabatanz atali satisfied na biki ebyamwogerwako. Jukira mpolampola anti omwaka nga gutandika twagenda ne tufuna shoka muwulire bwe gavaawo nti obaoliawo Diana Nabatanz yasobola okuba nti yakitana omusajja gwe baali bamaze naye emyaka etaano mirambirira. Waneno twakitegerako ti mu myaka etaano emirambirira Lwasa yafunyanga omugongo nga talaba ku mwana, mbwe yagendanga mu maaso n'okuba nti obaoliawo talaba ku result, kwe kutandika okuba nti obaoliawo atandika okwogera ebigambo eby'enjawulo nga agamba nti ono omukyala atagenda mu maaso n'okuba nti yazaala, era ng'obaoliawo mbwe obaoliawo ebyebyo mtintinti omukyala atazaala, mbwe ate buli lwagendanga mu kikola nga omukyala ono agenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo azirika, ekitegeeza nti obaoliawo omukyala ono yalinga n'ebyekikanga buli lwagendanga mu nsonga z'ekikulumbu nga bigaana. So n'ateekako n'okumugamba nti obaoliawo omukyala ono yalina ekisiraani baamuloga entafuna, something like that, ng'agamba nti omukyala ono baagenda mu maaso n'okuba nti bamukolera bizinensi ez'ettabbo, baamuwanga essente ez'ettabbo na buli kimu, ne bagenda mu maaso n'okuba nti bakimukolera, naye ng'ate akyakwewuunyisa nti byonna bye baamukolera ne buli kye baamukolera, nti omukyala ono yagendanga mu maaso n'okuba nti aleeta mikwano gye mu bizinensi, bagenda mu maaso n'okuba nti bagira kwe kukyala n'okuba nti obaoliawo agenda mu maaso n'okudigiza emikwano, obaoliawo gitayamba kugatta n'okuba nti agattika abasajja. Lwasa yagenda mu maaso n'otugamba nti okumanya nga Diana tasiima, yagendanga mu maaso n'okumugattako abasajja ab'enjawulo okugezaako okubaoliawo okusobola okufuna oba bagiyite yalina high sex libido, I don't know, oba yalina kikisobola kukikugamba, naye nga byebyo ebimu ku bye nawulira nti omukyala ono omusajja ono yagendanga mu maaso n'okuba nti akola ebintu eby'enjawulo, okuli okola ebyo okwenda, okuli okuleeta eddagala mu nyumba, okuli eby'enjawulo. So n'olwekyo yes, Diana avuddeyo n'agamba nti nedda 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 mukulu, wagenda mu maaso n'okuba
kuma nti onjogerera nogamba ngawe nali ndine ebisirani nogamba ngawe nali sikukusa mu buli novayo anoyogera ebigambo bingi nnyo naye nagenda mu maaso n'okuba nti nsirika jjukira nti twali tubaddeko fenna era nga mukama katonda yakimanye nti nali nkwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange gwasalawo okuba nti obaoliawo bw'otambulamu ng'ofunye abakyala abalala wafuna enjo n'ogenda mu maaso n'okuba nti onerabira newe erabira nti nze nali mukwano gwo owaddala era kuva ku ntobo y'omutima gwange buli kinakikuwa buli kinakuwanga nakikuwesa mutima mulungi wabula tinagenda mu maaso n'okuba nti nomwa n'amazigo okuba nti gakulukuta lwe yagenda mu maaso n'okuba nti ombetrayinga n'okunjogerako ebigambo ku ttivi hypocrisy ate nina gyesobola kuba nti ekutwala kubanga ate byonna wabikola mukama naye nga alaba ate jjukira naawe olina abaana abali mu age bracket yange jjukira nali mukyala owaddala gwe wagenda nga mu maaso n'okuba nti ofunamu essanyu n'okunyumirwa nga twatesanga babiri naye nga wagenda mu maaso n'okuba nti ondyamu oluko olw'ensonga entonotono nkusuubira nti tewali badde gwe omuntu gwe twaspendinga naye emyaka etaano n'ogenda mu maaso n'okuba nti okola ebintu ebyo we twogerera lwasa agenda mu maaso n'okuba nti atabuka jjukira recently yavaayo kanaalabikira mu katambi akabo baba avaayo ne bamachozi ng'okulabikira mu katambi akaali n'omusajja nga bambi tawera bulungi wano nno engambo zaagenda mu maaso n'okuba nti zitambuzibwa nti obaoliawo mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi yali behind akatambi kano kino ne kyagenda mu maaso n'okuba nti kitabula omugagga Lwasa era nga Lwasa yagenda mu maaso n'okuba nti akuba emmeeza n'abyegana naye ng'ate system eraga nti buli kimu yalimu wano nno abannayuganda batandika okugamba nti obulamu bumpi nga Lwasa simanyi kye baali bategeeza paka sawa zino kyanoonya ansa nange sigimanyi naye ng'ate olumu omukyala wange yaŋŋamba nti naawe tobeera nga Lwasa simanyi oba Lwasa kyeki oba yakola ki nange njagala ekyo nkimanyi kubanga sibitegeera naye ng'ate Jose Chameleone yagenda n'ayimba oluyimba nti bayuda tuyita nabo byebyo bayitanga nabo basulanga bonna balyanga ku pretiemu n'okwegatta ne baggatta kati esawa zino batandise kwekuba amasasi bampita ntambi jimusa luchibe mu Maxwell Junior kankomewo mu part 2.